zika Kanani bukyanga omugulawo mu maanyi amayitirivu mu kusaba okuyitirivu teri yali akirowoozezaako nti olunaku lusiba nga abantu tebagenze ku Kanani. Era tubategeeza bonna n'ababadde bajja mu counseling tewaliwo wadde okulaba omuntu sekinnoomu, kubanga bwe tugamba nti tunaalaba omuntu sekinnoomu ekyo kiba kitegeezezza nti sekinnoomu oyo agenda kufuuka sekinnalu 10 sekinnalu 10 because they will pile up. Obviously. So tetugamba nti oba omuntu ayitewo mu ngeri yonna nti oba ayitewo aleeta ekirabo oba ayitewo akola nedda. Tewaliyo church activity yonna ku Canaan Land okumala ennaku 32 nga bwe zaatuweereddwa, kuba zaatuweereddwa lwa bulungi lwa bulamu abantu twagala kubulira balamu naffe. Omusumba abantu okuyaya nogenda kubaza bisoti era byebimu ku binkeezeza mu programu eno era bwe nva wano ngenda genda ne ku radio ate n'enkyanja kudda wano kubanga toyinza kugamba nti mu lunaku lumu nti kati tuffe tutegeezezza abantu bonna, naye owekitiibwa His Excellency ebintu byakola byonna ndowooza yaba alengera mu maaso ng'omukulembeze w'eggwanga naye nga oluusi abalala tuba kitugoberedde kubanga midiya okufuuka ez'abantu ba bulijjo zifuukidde mu mulembe gwe era nakiyitako. Kakati abantu ba bulijjo bali tebakkirizibwa kubeera na midiya kuba basobola okwogera, oli asobola okugenda n'ayingira n'alangira nti eggwanga liwambiddwa nga the president. N'olwekyo kyetaagisaako management nga nzito ate era kyetaagisa omuntu okubawa eddembe eryo nga Katonda akirimu. Kakati jjo mu bigambo ebingi byeyogedde yagambye nti enjiri egenda kubanga ebuulirwa, okusaba kugenda kubanga kugenda mu maaso mu maka g'abantu, naye enjiri egenda kubuulirwa okuyita mu televisioni, okuyita mu radios. Good enough obusevensidde bulina media, obukatuliki bulina media, obwangirikani bulina media, obusiraamu bulina media, obulokole bulina mediazi. Kumpi buli musumba ali mu Kampala alina media. Abasigalawo abatalina media fe abakkiriza nti tugiyina ku lwa Mukama waffe twakola meeting okyagijjukira ne tufuna turn-up y'abasumba 1,125 we twogerera tuwezeza abasumba 1,500 kubanga abatajja baali bangi. It was a very short notice na kuzaalinga mukaaga ezaatuweebwa nabo tubatadde on board. Kati tubale tuplaninga nti tugenda kubayita tuddemu ka orientation katonotono tugende ku mpewo mpolampola 1,500 luna luteekwa okuweereza ku Salt Media ne bezinaaba 12 ne bezinaaba 15 kuba tuplaninga ndi wano we tutudde twongerawo bwongezi ntebe wali ne twongerawo ne wali ate nga tuzirina bonna ne bambala lapels ne badiscussinga ekitono ennyo okumala essaawa ezi 2 ne babuulira enjiri obanga emikutu gy'ensi gisobola okutuuza abasumba mbayise abasumba kuba kyekindiko gisobola okutuuza bannabyabufuzi 7 lwaki ffe tetutuuza ababuulizi banjiri 7 ku makya 7 olw'eggulu enjiri neebuulirwa. Nolwekyo tuzzaamu abasumba amaanyi nti puroguramu yaffe ekyagenda mu maaso, naye ate olukuŋŋaana tubadde tulina okuteekateeka tutandike. Kati enkuŋŋaana teziriiwo naye ate kijja kuggwa kyakaseera buseera. So naye abasumba bagenda kubanga bakozesa media zino. Kati ffe tugenda kukozesa Salt Media. Tutegeeza Salt Media, tutegeeza Salt FM zonna, tutegeeza Salt Television, tutegeeza Salt Media app, YouTube zigenda kukola, Facebook zigenda kukola eza Salt Media. Naye ate era tutegeeza n'abasumba abalala nti osobola okukola voice note ey'enjiri n'ogiweereza ku WhatsApp group ya church. Bonna enjiri ne bagifuna kubanga bino
ebya coronavirus bitambulidde nnyo ku masimu okusinga ku ma TV n'amaradio na falsehood ezisinga obulimba kwe butambulira kati abasumba batambulizeeko amazima enjiri yo tebulwa weeyita so nzize kubategeeza nti olwaleero buli muntu agenda kufuna sample ey'engeri gye tugenda okukikolamu ngenda kuyimirira mu studio za radio live enjiri ebuulirwe nga programs endala tezitaataganyiziddwa ntandika ku radio ku ssaawa 7 nemmala ku ssaawa 8 enjiri siweekoma bwe lunaabeeranga lwa Mande lwerina okutandika ku 7 neggwa ku 9 era kijja kubanga bwe kityo ntandika ku 8 ku Salt TV nemalira bwe malidde kubanga ku 8 ndooza ku Salt TV mwampa paka ssaawa 10 kitundu kigenda kusoboka wemba twateesezaamu dda nti nsobola okukozesa essaawa emu eya live ne tukozesa n'essaawa emu kweyo enjiri eyakwata abantu omubabire eyali eya chachi so omuntu n'alaba ku radio n'alabako essaawa emu eri live n'awulirako kubanga studio si yenyangu okumiramu okumala essaawa 3 nnyazo ne zitumala mu service angalubera n'abantu nga boogera naawe booyogera nabo oba obalaba naye ne kaakati mukama ajja kukikola tujja batubalaba era nga tubawulira mu nsi ey'omwoyo naye kyenjagala okukola kwe kulangirira nti service tezigenda kuyimirira naye tezigenda kubeera mu chachi zigenda kubeera mu chachi without walls gyenjogerako bulijjo chachi eno etalina bisenge abali ebweru abali ku mirimu gyabwe ab'omu butale ab'oku midaala ab'omu kikuuba abawa ekirungi nti president yabadde considerate n'ab'ebyobulamu ne baleka nga at least abantu basobola okugenda okunoonya okubeerawo they can go and look for a living so we are going to minister to you wherever you will be. Okay, tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda akyagenda maaso nga atuwulira service byonna ebeera mu service binaaba bisoboka oba ebimu tugenda kubanga tetulina bwe tubifuna tujja kubanga tukomawo tovaawo. Tukukulisizaayo mukumuloko tekubadde ku wanvuna katono tukyali naye the chief executive officer naye kati wano ntazinga chief executive officer azenga musumba wa House of Prime Ministers International era ng'agamba nti tumubuuza amateeka n'ebiragiro anaabigondera yakyogedde dda agenda kuba ng'abigondera to the letter. Service ogambye etandika kusaameka ku TV? Ku TV etandika saa 8 ku radio etandika saa 7 kubanga lwaki tubigassi byonna wamu programming twagikola naawe ne twaavoidinga conflict of interest omuntu asobola kubanga alaba ku TV ng'alaba awulira ne ku radio mu kaseera keekamu ne tugamba ekimu kisooka ekinne waakyo omuntu ayagala radio 7 paka 8 nga tasindana na TV. Abantu ekyo tukivuddeko ezinja separately radio saawa 7 TV saawa 8 bituli wamu therefore bugizi bwoli ngongera studio endala ng'okakkalabya ekibuzo kikino abantu bonna kyebalinza okuwulira abantu batyokemebwa n'ebiweebwayo naddala ekimu eky'ekkumi mwezi mulamba bagenda kukola bati kano akaseera si kyekirungi okulooza ku biweebwayo kana akaseera kakulooza ku kiki kye tugenda okuwa abantu nga bali mu distance kubanga mentality eyo yebadde yoyonoona amasinzizo. Abasumba bava ku mulamwa gw'okuliisa endiga ne badda mu kulya endiga oba ne badda mu kulya ku ndiga. Pastors have been feeding on the flock without feeding the flock. It's high time to feed the flock. Kekasera kati akokunoonya emmere kubanga you can imagine ani agenda okuwuliriza akuwa obudde amaleko essaawa namba nga tuweeteeseteese mu Katonda. Ne services nyingi zibadde zikolebwa ng'osobola ojjuwulira naawe service nti ekomye mu ddakiika 5 oba 10
nenga mukyalina wessawa namba oba essawa namba n'ekitundu ng'ebigambo ebiddakawo byonna byakukusendasenda kukwata mu nsawo yo. Kati ke kaseera ebigambo byonna okubala bitandika paka lebiggwa bibeere byakuliisa mwoyo. Omwoyo bwe gumala ofuna Bayibuli egamba mu kitabo kya Matayo sura ya 6 onyiro lwa 3:3 nti tusooke tunoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu ebisigale biryoke bitwongerweko. Kati ekigambo ekyawandiikibwa kyashifutingibwa abajja okuweereza banoonya byandibongeddwako nga bakoze omulimu, ne be bajja okuweereza nabo bajja kunoonya bye babongerako nga tebafuddeeyo okufuna bwakabaka nakufuna nakukola butuukirivu. Omusuma bujingo bakuzaala luddawa Masaka munna Masaka kyogande mu kiseera kino ekyakazigizigi operations bantu sigwe okireese ne mu kiseera kino tugenda gaba namba ya mobile mandeira Katonda sigenda gaba namba ya mobile money nali njigabyeko tokikabangako yani njalo bategeza abasinga emimu tebimanyi na bimanya nayagala okuleeta business ekanani because of the numbers agamba nti ensobi abantu gye bakola kulaba abantu abo ne babalaba mbafunamu ntya mu kifo ky'okujja atwegatteko agamba nekyanagenda okukolerako eri agamba ndetse business ya celebrity babulire nti mbaddiza ssente bulijjo abaddiza bwe tuteekateeka enkuŋŋaana banange benteeseteese nabo nensanga nga bataddeawo tente ngerimu ebyokunywa ebyo byokulya nga bagenda kufunza abantu bwebadde bagenda okusabira noonya bunoonya gwe baggyeko ssente ne muddiza ssente zajjewo ebintu bye. Ettaka lya Kanani si katale kampani ennene ddala zimanyi okugamba nti miliyoni 20 naye ate okole kino nakino nagamba ezo muzireke focus ebe egenze. Era ffe tulina enkuŋŋaana nga kizibu okusanga nga kampani za sponsors kuba kampani ezisponsoringa zitwala ekitiibwa kya Mukama bonna abakkiriza kampani ne bagendera ku bukwakulizo bwazo. Ekituuti kyonna kampani eba yakitimbye ng'ekitubyemu ebitaala ng'ekoze etya kati nga kampani yerabika so si njiri. Kati awo kyetuva tutoba nakyo ne tugamba nedda anajja bw'atuna ku kituuti talengera nga tulina bizinesi gye tulimu wabula okusaba seriously alengera ekitiibwa kya Mukama. Singa kampani ekkiriza nti byeneereeta bibeere eri bateegere eri abantu gye bayingirira and so forth and so on. Awo tukkiriza ne bebeega nti ewamba kituuti ekituuti kiriko nannyini wano. So mu kaseera kano ayagala okugaba amasimu ga mobile money bayinza obutaddamu kufunayo ssente kubanga era n'okuzigaba nakwo kweswaza. Ssente mmeka ezigira ku mobile money ezibeera zikuyimbirizisa essimu mu kifo ky'okuyimbirira Yesu. Singa engeri gye bakyusamu olulimi ne boogera ku ssente omuntu n'atalina ne naabuuza nti ompaayawo ntapinge ku mukisa. Singa language eyo ekozesebwa kuteeka Katonda mu muntu ekyo bwe kiggwa omuntu we buli ngeri aba ateredde abajja kukulabamu abajja kutuukiriza ekya Katonda naawe akwebazenga ggwe. That's how I survive. Njogera amazima nga bwe gali omuntu n'abuuza wenfunira naye omuntu omu abeera awonedde nakapiripiri tuoba efotipooti oba wa mba ndi awo ngaze. Abamu bw'aba tandeetedde ssente andeetera enkoko andeetera ettooke nze ndowooza nti ebyensi byakuleka. Ate n'ebyo omusangako busanzi ekibitwala emirundi egisinga agamba bamfuneyo omuzeeyi awo mu kyaki ettooke lina agende nali musumba akange katono njagala nga tunakagattako tukimale kino okiggusa nti basebo ne banyabo abantu bagezi mu Republic of Uganda kati bakimanyi bajja kukola emikutu mukimanyi omusumba kyakkiriza abantu emikutu gya social media bateekeko ekifaananyi kye nga kiringa ddala yeye oli agambe nti kati engeri gye tuli mu kiseera kino enamba yiino Facebook accounts okiwulidde kuva ku ye ate mumumanyi ogera. Ekkanisa emaze emyaka 9 tutambuza gwa 10 abantu betusomba betukulembera Mukama be yatwesigisa n'abatulengerera ebbali bamanyi enzikiriza yaffe. Kizibu nnyo kati omuntu okufojinga n'aga nti bujingo yasabayo ekintu ng'emyaka 10 sikikolangako bagenda kubbira mu malala ago agagenze nga ne mu kugenda tebategedde lwaki kibaddewo
buli kintu ekibaawo kiba n'ensonga mu maaso ga Katonda. Omuntu agenda kudda yasome Bayibuli abadde atambulanga ng'alabika nti ali ku bibye alowooza nti abantu ajja basangayo ku church afune sente z'ayagala ke kaseera oddeyo osome Bayibuli. Tulina okuddayo mu kifo kiri otunoonyeza Mukama era ekkanisa ejja kgenda okuvaayo. This is a wake up call. Abakkiriza ababadde baalemala nga balina ogenda ku church babaseeko emikono abamu bakutuse n'ebiwalaata lwakubasaako mikono buli kaseera ne bamuteekako omukono ne basunda genda muveeko nga tewone kyema mujjako. We empowered the people. We taught people how to pray. And we are going to pray with them. Nga bali eyo gye bali ekyokukola bakimanyi. Kati bano ababadde baalemaza abantu be baaluguddemu. Era nze nkubiriza abantu nti mwegendereze nnyo abatembeeyi b'enjiri abajja ku midaala abajja ku maduuka olw'okubanga kakati church ziggaddwawo olw'epindemic egenda mu maaso. Bagenda kujja nzize kulabako leero wootundira engoye woli ku restaurant woli luddawa. Abantu abo mubagambe baddeyo balinde ennaku zigweko. Abasumba n'abatume ne bannabe n'ababulizi b'enjiri abatayagala kutuula kati kuddayo ku kigambo kya Katonda kusoma Bayibuli. Akakutu konna ke bafunye ne bwabayogerera ku ssimu ng'asindika ka voice note asindike ka voice note akali relevant aka addinga value omuntu nga bwakawulira kena kyekamugattako ne ka voice note bw'okawulira nga bamala ne baga nti ataweereza ku ssente manya nti ako ka voice note bakoonoonye omwezi gumu tegusobola kututta. Wateekwa okuba waddewo ekikyamu. Obanga ddala mu Uganda tulina bannabbi nga tulina abatume n'abasuma n'ababulizi b'enjiri nga bakonekitinze butereevu ku Katonda, lwaki tebamanya nti bajja tuggalawo omwezi? Nkiddemu nze nkibuuzizza nga ndi musumba. Obanga mu Uganda tulina bannabbi bannabbi bana b'ennaku zino balagula bya mmere. Naye gwenze njala okugamba ndi waliwo yakimanya yani musumba Bujingo Katonda kye yagamba okunganya bali abaganti bajja tuwera omwezi. It was in preparation. Okunganya bali rasamanya mu bitano. It was in preparation. Nti kati bantu bagenda kwogerera wa. Yes, sachi ulirandi kye tugendera kugenda. Nga Katonda nakozesa in that line. Kati bano ababadde bali n'enjiri yabwe relevant. Kati nakukozesa n'obakunganya mujje kubanga wakamba gambi mpulira nukiranga awo in one week tata mukulu Charles faabamu waliwo abatugamba nti tuli bannabbi ba bulimba. Bannabbi abatuufu ennaku 32 zaguddewo zitya nga tebabulidde eggwanga. Nkikuddiremu n'ekirwadde kyennyini tebakitugamba. Bannabbi abamu abakulu bali mu kibuga muno midiya zaabwe n'amaanyi gaabwe gonna bagatadde ku effort yakubulira abantu bannabbi ab'obulimba. Bo be bannabbi abatuufu. Lwaki tebamanya nnaku 32? Lwaki ekirwadde tebakimanya? Kati bagenda kutegeera nti tetuliiwo wano kuzannya buzanyi. Omusajja yatuyita atwetaaga tetulabika era abakozesa atwetaaga. Kati buli muntu ateekwa okuddayo mu Bayibuli. Ennaku 32 zigenda kuleeta revival. It's an awakening call. Omukkiriza agenda kwesomera Bayibuli. Omusumba ateekwa okwogera nga byayogera ddala birimu amaanyi agagenda okusisinkana omuntu. Omuntu agenda kunoonya Katonda. Kano si kaseera kakutagala nga tubuuza ebimu by'ekkumi n'ebiweebwayo kati binaatuuka bitya. Kaseera kakutagala nga tubuuza ffe tunaatuusa tutya obubaka eri abantu. Tebakiwadde wadde olunaku abantu tebakiwadde wadde olunaku ogamba naye lwakiyisizza bekapa obwongo bwadukidde ku biweebwayo na bimu 10. Bwe busiru taata nze yerangwe gyange sina bwe ngikyusa. Bwe busiru obwagwa mu kkanisa abantu beeyongerako ebitibwa buli lunaku sente ze baba zisobola okweyongerako. Eyafulumye nga pastor Jjo akomawo leero nga archbishop. Eyafulumye nga apostle Jjo akomawo enkyanga president wa ddiini yonna. As if we are in a political party. Ffe tetwetaaga president na vice na speaker
tetwetaaga government. We don't need anything in a political form. Musumba katono akange logically gwe oyogera ki ku partial lockdown eno twagenze kusinkana jjo emisana president yali kanaba kubanga awensonga eno naye noga nti you'll comply awatali defiance yonna efuse policy tulina tamanyi tuliza jogera ko naye logically oyinza okubaako n'ekyo kyolaba okulokinga out amasomero n'amasinzizo bibiri naye bw'oyinga mboti byombi ng'obigadde abadde mbuuza bya moyo gombuuza bya logic kangezeeko okuwa answer logically kyendowooza kiri kimu ekintu kino kigenda kubeera enforced kubanga nze nkerera ku short bwe mba ndaba mikutu gyebweru nendaba ne tukomparinga tutya mu kifaananyi ne presentation nkedde okulira nga Charles Senkubuga agamba nti gye yagyambuse emakindi amabaala gonna gabadde maggule n'enansana gye tusula mmwe gye musula enansana mugambye muzze nga basuze banywa bakedde banywa kati kijja kuba very unfair bwe wataabeerewo enforcement measures ng'olwaliro singa buginga guddewo service n'aga nti mbayise nandisuze luzira bannange be bagambye baggalewo ate nga baba they also lose their conscience omuntu atamire yazenga amanye ekigo gye kiri nayimirira mu mulyango kati abo be bangu b'okusaasanya endwadde we need to see the implementation we need to see the reinforcement wateekwa okubaawo ffe twakkiriza sirowooza nti waliyo omukulu w'essinzo yenna at least discipline yatugasse ffenna oba basiraamu oba ba Seventh Day oba ba Katoliki oba ba Lokole oba ba Katoli oba ba Protestant oba baki bonna baggaddewo ebbaala zino zinaggalawo kubanga ffe abaffe betuganye okujja nga tugoberera etteeka obwongo wabuba bukola tewali agenda kusaala nga atamidde naye bano abantu batamiivu abawedde emirimu n'eccupa bagiwanyisiganya emirundi mingi ono n'agikwata nono n'agikwata abalala babeera ku nseke oluseke lwe lumu beesamuliza n'amalusu twagala kulaba nga ekigambo kino directives zino nga bwe zazze nga ziriko enforcement etabangako mu ggwanga lino kubanga tekyabaddewo mu mutima mubi kyabaddewo ku lw'abantu president yatuukiriza constitutional mandate ey'okukuuma abantu n'ebintu byabwe so nze ye ssaala yange yokka oba simanyi oba yeetaaga kubeera ssaala but logically twagala okulaba nga ekintu kino kiri enforced buli eyakwasiddwako Uganda tufuna holiday minisita w'ebyenjigiriza n'alangira nti abaana bonna badde waka okuwumula kubakuwumula abazadde ne bakolagana n'abasomesa okumenya etteeka ne baddeyo ne basoma holiday si ku ssomero walabikayo omuntu ayina amaka ge abasomesa ne bagapangisa ate abazadde benyini ne basombanga abaana nga babatwala okukola ekiri on contrary with the government policy holiday ebeera holiday omwana addeyo ewaka ate ayiga ebyowaka ayiga social life away from the academia n'obwongo buwumulemu naye kyannaku naye katono nnyo okiraba otya okuba nti policy eyazze ng'erocking out institution ezisinga okubeera organized kiringa kati oli kujja n'agamba nti nzigaddewo amagye ng'ate tumanyi nti amagye institution ezisinga okubeera organized eddako church eddako masomero kubanga amagye jeno bwagamba nti mwenna omukono mutambula bwe guti ogumu bonna bajja okutambula olunaku lulamba church omusumba bwagamba tibannange tusiibe ogenda n'omulwadde yeekakaba wakiri asibe esaawa ontegere kyegamba ne headmaster bwagamba mu ssomero amagye tegakiriimu naye olaba otya nti ate bino ebisinga okubeera organized ebiyinza wagamba abantu banaabe nga mbalaba bwenti buli muntu ayingira anaabe kikyo kyogerako kuba nti awo awali organized wewagadwa ate kikubo si wewokka wabula wewatukwatako ate kikubo takisi basi economy yaffe tetukayana naye twagala wisdom tetujinza jiwa economy yaffe teso bannayuganda president Museveni ndowooza obululu bwe obusinga obungi buli mu bantu abo wansi
nolecho iranga ine pasini jaba treke je yakola wajiraba nga agenda nakabasa nakawo omukadde singa ayiseyo olwalero bwobubasa tebakyabulina mu Uganda tetunaba kufuna busobozi bukola total shut down ozibiriza noga nti abalaka basigaleyo nolecho nekanda sabaana bangi kwegamba ab'omu kikuubo ab'omu butale ab'omu paaka kubanga paaka bw'ogamba nti taxi tezijja ekikuubo n'obutale oba obigadde butereevu abakolera mu butale ne mu kikuubo tebalina mmotoka tebalina abalina emmotoka balubatu nnyo be bananyini bizimbe nolecho you have to transport these people so nze ku lwange ekigambo kyonna nga bwe kyayogeddwa nkirabanga kyabadde considerate kyabadde kirungi kyensaba kwe kuba nti ebigambo bigobererwa paleta bwe baba bagambye nti okuyingira wateekwa okuba okebera temperature sabbuuni ateekwa okunaabibwa tewateekeddwa kuba wayitawo ng'ekyo tekikoleddwa kyetaaga okukolebwa mu paaka kyetaaga okukolebwa abakulembeze ebyasigadde nga biri functional bateekwa okuba nga bassaayo omwoyo baleme ku provokinga government ate nabo kugamba nti nammwe temudda kubanga temujja kukikola naye abantu katubaliisa emmere ey'omwoyo bagende ate nekiri ekigulira amagala eddiba nakyo basobole okukinoonya America yo bwe yashatinze down yabaweereza $10,000 Uganda bwe yabadde eyogera yaga nti oba ovudde bweru oyina oteekwa ogenda mu isolation oba olina obulwadde oba tolina bulwadde obwetegerezebwe naye ojja kwesasulira calculation enyangu eraga nti ennaku z'onoomala mu woteri ey'ebbeeyi ensaamusaamu weetaaga obukadde obwo butaano buva mu nsawoyo kati omugezi asigalayo ebweru kubanga obukadde butaano bungi nolwekyo kino kizibu nnyo naye tukyakiwa akadde olunaku lumu 2 3 4 5 tulabe gavumenti bweneekola enforcement yaayo okuba nti ebbaala ddala nzigale kubanga bw'ogalawo amasinzizo agalimu abali soba ebbaala ne zikola defiance ziba zikoze ekintu ekitali kituufu obudde bunaate okubanga butuggwako njagala abantu okuddamu okubakakasa enjiri nti egenda kuba nga gyeri era nga n'essaawa egenda kuba nga ekuumibwa bulungi abantu bagenda kusabira ku TV era babadde bakikola bulijjo ne ku radio butereevu era tugenda kukakasa nga tuleeta emmere ey'omwoyo emboobeze tetugenda kubaleetera bimeremere awulidde ategeeza omulala nti enjiri eno kati egenda okubanga eri mu studio egenda kubanga etuukanye bulungi n'omutindo gwa Kanani kubanga Kanani abantu enjiri bagiwulira tebawulirangako nga tumaliza enjiri nga tugaba essimu oba nga tugitandise nga tugaba essimu oba wakati nga tugabirawo essimu enjiri yaffe tesabiriza tutwala ebirabo ebya bulijjo kwabo ababeera ku ground ababeera bagiwuliridde wala wonna tewabeerawo ayinza gamba nti nange banteereddewo omukutu nti banzijjeko sente ffe tulowooza nti bw'oli weebwa omukisa olitambula n'oveeyo n'ojja n'otunoonya ennaku kati tuzibala tulinga bakazi bagenda kuzaala baatugaddewo ennaku z'omwezi 18 ennaku 32 ziggwako ng'ennaku z'omwezi 19 April ng'ennaku z'omwezi 5 ebadde Matabi ng'ennaku z'omwezi 10 April ebadde Good Friday ng'ennaku z'omwezi 12 April ebadde Easter Sunday. For the first time nze kasookedde mbaawo siwulirangayo Christmas oba Pasika ng'abantu tebalina chance kugenda mu masinzizo gwe gusoose n'olwekyo tetugenda kubeera mu panic. Katonda ayina ensonga awatali kutya bwe tunaafukamira Katonda agenda kwanukula essaala zaffe naye musooke mulaba akaseera ako ke tugenda okuyitamu si kaakusaaga ennaku 3 mwezi mu 2 woomanyira nti naye omusumba badde tatufaako
ogenda kulaba ng'agamba bane mumpereze kasente bw'abanga abadde abafaako kati ke kaseera enjiri eggireko value omuntu asalewo nti ngenda kuwuliriza sold kubanga eno essaawa siri wali nti tukuŋŋaanye 10 oba 15 ndinzekka naye wooviirawo nga Katonda ali naawe. Muhammad Wamala sibula twongera kukubiriza abantu kukuuma guidelines ezaweereddwa gavumenti kuba tekyali kyakukola eyo policy tekyali kirina kukyukamu naye ndowooza enforcement ereme kubeera objective okuggala omu ate n'oggulira omulala ndowooza kiba kyazze bwe kito kibeere wholesome nga bwe kyabadde kicomplying abantu kyapplying ku bantu bonna then compliance ejja kuba egenda maaso n'olya n'ategeera nti ebbaali libagigudde ate no bagigadde ate bano abalala basaba abalala basibiddeyo then ne bano bajja kwegugunga bagambe nti ki ekiri eno ekitayinza kutuuka eno tubagaza kubeera bulungi mbeere bulungi. Omusumba sibula Katonda abampeera omukisa abasobodde okusimbula ne mugenda ku mirimu abali ewaka bebibadde bitabudde tebibatabula tewaliwo kaseera kalungi nga kaseera kakubeera challenged bw'obeera challenged ofuna solution bw'oba tolina challenge n'emu osigala oli flat era tewaboonawe kyeweeyongerako. Era kyekiyinjala okumaliriza nakyo olunaku olwaleero nti teri kinewunyisiza ng'omusumba bwazze n'agamba nti kano kakisa Katonda akabawadde buwi ng'abaweereza ba Mukama agamba ate waliwo yayimba n'agamba nti ekintu omuntu alina omukisa n'ekizibu akirabamu omukisa kati raba obuzibu obuli mu Republic of Uganda buli muntu yadde agamba nti abasumba bagenda kukola batya. Omusumba Rosias Bugingo yakyesunze bwesunzi agamba nyabula Mukama Katonda tuwadde abantu agiise awakening call kide kigamba alo mugolokoke tusubire ekiseera kirungi nnyo tumanyi besunganju enjiri ya Musumba Bugingo etandika leero ey'ekiko ekyo etandika lunaku lwa leero tugamba don't be left out ate jangu obeere naye ng'oli ku radio tojja wano ku social media ng'oli ku radio yo ng'oli ku TV yo nange nesunga tusigane mu njiri eyo Mukama abampeera omukisa bye bye.